Bismillahirrahmanirrahim. Dua Kumail vunu dua ni mu Luganda. Bismillahirrahmanirrahim. Mu linnya lya Allah omusaasizi ow'ekisa ekingi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tya Allah beera ng'ossa ebyengera n'emirembe eri nabiyuna Muhammadin wamu n'abantu b'ennyumba ye. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. Ayi Katonda mu bukakafu nkusaba ku lw'okusaasira kwo okwabuna buli kintu. وبقوتك التي قهرت بها كل شيء. Ne ku lw'amaanyi go ge watereeza nago buli kintu. وخضع لها كل شيء. Era ne gagonza buli kintu. وذل لها كل شيء. Era ne gakkakkanya buli kintu. وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء. Ne ku lw'obugulumivu bwo bwe wawangula nabwo buli kintu. وبعزتك التي لا يقوم لها شيء. Ne ku lw'ekitiibwa kyo ekiteŋŋangibwa kintu kyonna. وبعظمتك التي ملأت كل شيء. Ne ku lw'obugundiivu bwo obwabuna buli kintu. وبسلطانك الذي على كل شيء. Ne ku lw'obuyinza bwo obwasukkuluma buli kintu. وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء. Ne ku lw'okusigalawo kwo okw'olubeerera oluvannyuma lw'okusaanawo kwa buli kintu. وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء. Ne ku lw'amannya go ago aganyweza empagi za buli kintu. وبعلمك الذي أحاط بكل شيء. Ne ku lw'okumanya kwo okwetooloola buli kintu. وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. Ne ku lw'ekitangaala ky'obwakatonda bwo ekyayakira buli kintu. يا نور يا قدوس. Ayi ggwe ekitangaala, ayi ggwe obutukuvu. يا نور يا قدوس. Ayi ggwe ekitangaala, wange ggwe omutukuvu. يا نور يا قدوس. يا أول الأولين. Ayi ggwe ow'olubereberye eyasooka abaasooka atalina ntandikwa. ويا آخر الآخرين. Era ayi ggwe ow'enkomerero
asemberayo ddala eri abo abalisembayo. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe ebyonoono ebijjawo obukuumi. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe ebyonoono ebireetera ebibonerezo. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe ebyonoono ebikyusa ebyengera. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe ebyonoono ebiremesa okwanukulwa. Allahumma ghfir li adh-dhunuba allati taqta'u ar-raja. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe ebyonoono ebijjawo essuubi okuva gy'oli. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe ebyonoono ebiviirako akatyabaga n'ebizibu entakira. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته. Ai Allah, nkusaba onsonyiwe buli kyonoono kye nakola وكل خطيئة أخطأتها. na buli nsobi gye nasobya. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك. Ai Allah, mazima nsembera gy'oli na kukujjukira. وأستشفع بك إلى نفسك. Era nsaba okuwolerezebwa kwo eri ggwe. وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك. Era nkusaba ku lw'ekisa kyo onsembeze okumpi naawe. وأن توزعني شكرك. Era onsobozese okukwebaza. وأن تلهمني ذكرك. Era onjolese onjigirize okukwogerako. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع. Ai Allah, mazima nkusaba ensaba y'omuwembeefu eyekkakkanyiza omwetowaze. أن تسامحني وترحمني. Onziriremu onsonyiwe era onsaasire. وتجعلني بقسمك راضيا قانعا. Era onfuule asiima n'amatira by'omugabidde. وفي جميع الأحوال متواضعا. Era omukkakkamu omwetowaze mu buli mbeera. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت طاقته. Ai Allah, nkusaba ensaba y'oyo azitoowereddwa. وأنزل بك عند الشدائد حاجته. Era ne yeetikkula engugu y'ebizibu mu maaso go. وعظم فيما عندك رغبته. N'obwetaavu bwe ku ebyo ebiri gy'oli buyitiridde. اللهم عظم
Ayi Allah obuyinza bwo bwagulumira وعلى مكانك n'ekitiibwa kyo kyasukka وخفي مكرك nga n'enkola yo neekusifu وظهر أمرك n'okulagira kwo kweyoleka وغلب قهرك era n'okulagira kwo kwawangula وجرت قدرتك n'obuyinza bwo bwawamba ولا يمكن الفرار من حكومتك era tekisoboka kwebalama bufuzi bwo اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ayi Allah sirinayo mulala ayinza kusonyiwa byonoono byange ولا لقبائحي ساترا wadde ayinza okubikkirira ebibi byange لا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك wadde ayinza okukyusa ekibi kyange n'akifuula ekirungi okuggyako ggwe لا إله إلا أنت teri katonda yenna okuggyako ggwe سبحانك وبحمدك wasukkuluma n'ebitendo byo ظلمت نفسي kale neeryazaamaanyizza ظلمت نفسي neeryazaamaanyizza ظلمت نفسي kale neeryazaamaanyizza omwoyo gwange تجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي era neewaggula ne neefuula ow'ekitalo olw'obujega bwange nga neesugulira ku mukwano gw'onninako okuva edda n'edda ne ku byezzenga ongabirira اللهم مولاي كم من قبيح سترته ayi Allah mukama wange nga ombikkiridde mu bingi وكم من فادح من البلاء أقلته era biswaza bimeka byonzijiddewo وكم من عثار وقيته era kuseerera kwa mirundi emeka kwomponyezza وكم من مكروه دفعته era bizibu bimeka byonzijiddewo وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته era ttutumu lyenkanawa lyontaddemu mu maaso g'abantu nga sirigwanira اللهم عظم بلائي ayi Allah ebizibu byange binnyinze وأفرط بي سوء حالي n'embeera yange embi empitiriddeko وقصرت بي أعمالي nga n'emirimu gyange gy'oli gikendedde وقعدت بي أغلالي
n'enjegere z'ebizibu byange zimmezze. وحبسني عن نفعي بعد آمالي N'okusuubira kwange okw'empewo kulemesezza emigaso gyange okuntuukako. وخدعتني الدنيا بغرورها Ensi eno n'enjuuya n'okumbuzaabuza. ونفسي بجنايتها N'omwoyo gwange nagwo ne gunsuula mu kattu n'okumpanvuya. ومطالي يا سيدي Owange, mukama wange, ayi mukama wange, أسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي nkusaba ku lw'obutukuvu bwo oleme kulemesa kusaba kwange. سوء عملي وفعالي ولا Olw'emirimu n'ebikolwa byange ebibi. تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري Era tonnyanika ku lw'ensobi ez'omunda zondabyemu. ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي Era toyanguya kumbonereza ku ebyo bye nkoze mu bw'omu bwange nga tewali andaba. من سوء فعلي وإساءتي Olw'ebikolwa byange ebikyamu n'okusobya. ودوام تفريطي وجهالتي N'okwonoona kwange okw'olubeerera nga kw'otadde n'obujiga. وكثرة شهواتي وغفلتي N'okuyitirirako obwagazi bwange wamu n'okwerabira. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا Era ayi Allah, ku lw'obutukuvu bwo mbeerera mu byange byonna nga oli mukwatampola. Ya Allah, mbeerera mu nsonga zange zonna omukwatempola ku lw'obutukuvu bwo. وعلي في جميع الأمور عطوفا Era beera n'okusaasira okungi gye ndi mu buli nsonga. إلهي وربي Ayi Allah, era omulezi wange, من لي غيرك ani omulala atali ggwe? أسأله كشف ضري Oyo gwe nsaba okunzijjako obuzibu bwe nnina, والنظر في أمري n'okutunula mu nsonga zange. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي Katonda wange era mukama wange, wanteekako etteeka lye naseerera. ولم أحترز فيه من تزيين عدوي Etteeka lye naseerera ne ngoberera okwagala kw'omutima gwange. Era ne mbeera nga sifaayo ku kwetegeka n'okwetalaatala kw'omulabe wange. فغرني بما أهوى N'ambuzaabuza mu bitaliimu. وأسعده على ذلك القضاء
era n'asanyuka nnyo ku ekyo ekintuuseeko oluvannyuma lwa byonna. فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك bwe ntyo ne ntendewalirwa ku byempiseemu nemmenya agamu ku mateeka go. وخالفت بعض أوامرك Era ne ndekawo ebimu ku biragiro byo. فلك الحجة علي في جميع ذلك Obuyinza bwonna bubwo ku ky'oba ogenderedde. ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك Ku ebyo byonna sirina kye nneekwasa ku ky'oba onnamulidde mu kusalawo kwo. وألزمني حكمك وبلاءك Amateeka go n'okugezesebwa kwo byambuutikira. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي Kale nno n'olw'ensonga eyo nzije gy'oli, nzize gy'oli Ayi Katonda wange oluvannyuma lw'okusobya kwange wamu n'okwedibaga. معتذرا نادما Nga neenenya era n'okwejjusa. منكسرا مستقيلا Nga neemenye era nga ndi mwennyamivu nnyo. مستغفرا منيبا Nsaba kusonyiyibwa era nga neesigamidde ku ggwe. مقرا مذعنا معترفا Mukkakkamu nnyo era nga mwetowaze nga yakkiriza ensobi ze. لا أجد مفرا مما كان مني Sirina gye nzira, sirina gye nzirukira, sirina buddukiro ku lw'ensobi ze nakola. ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري Era sirina buddukiro kumala nsonga zange. غير قبولك عذري Atali ggwe akkiriza okwetonda kwange. وإدخالك إياي في سعة من رحمتك N'okunnyingiza mu kwesiima ku lw'okusaasira kwo. اللهم فاقبل عذري Ayi Allah, kkiriza okwetonda kwange. وارحم شدة ضري Onnyambe ku bizibu byange ebinene. وفكني من شد وثاقي Onsumulula okuva mu miguwa gye ndimu eminywevu. يا رب ارحم ضعف بدني Ayi mulezi wange, saasira obunafu bw'omubiri gwange. يا رب ارحم ضعف بدني Ayi mulezi wange, saasira obunafu bw'omubiri gwange. يا رب ارحم ضعف بدني Ayi omulezi wange, saasira obunafu bw'omubiri gwange. ورقة جلدي ودقة عظمي N'obuwejjere bw'olususu lwange n'obutono bw'amagumba gange. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي
Ai owange gwe eyantonda nanzijukira nandera nampa ebirungi era nangabirira. ابني لابتداء كرمك وثاني في برك بي يا إلهي وسيدي وربي. Nkusaba ompe kyenkusaba nga osinziira ku kitiibwa kyo n'ebbanga lyozze nga ompa ebirungi. O Allah, ai Allah wange, Mukama wange era mulezi wange. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك Ng'ombonereza n'omuliro gwo ng'ate nkwesinza wekka. وبعد ما انطوى علي قلبي من معرفتك Oluvannyuma lw'omutima gwange okukwesibako nga gumaze okukumanya n'okukutegeera. ولهج به لساني من ذكرك N'olulimi lwange okuboyaananga lukutendereza. واعتقده ضميري من حبك N'omutima gwange gwamatira okukwagala. وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك N'oluvannyuma lw'okukakasa okwetonda kwange n'okukusaba nga ndi mwetowaze ku lw'obulezi bwo. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته Tekisoboka gwe wasukkuluma okufiirwa omuddu wo gwe wawanirira okuva edda. أو تبعد من أدنيته Oba okumukasuka ewala ate nga wali wamusembeza. أو تشرد من آويته Oba okumwabulira nga wali wamukuuma. أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته Oba okumukasuka mu mitawaana ate nga wali wamukuuma era nga wamusaasira. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي Singa nali mmanyi Mukama wange, Katonda wange era omukulembeze wange. أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا Osindika otya omuliro ku byenyi ebyawangaaliranga mu kukusunza wamu n'omu kukuvunnamira. وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا Era oyokye ennimi ezaali zaatula obwakatonda bwo nga nnywevu. وعلى قلوبنا اعترفت بإلهيتك محققا Era oyokye emitima ejakkiriza obwakatonda bwo nga minywevu. وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا Era oyokye emyoyo egyewaayo okukutegeera ne gifuuka migonvu gy'oli. وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعا Era oyokye ebiyungo ebyatinginganga eŋŋendo
nga bigenda okukwesinza. وأشارت باستغفارك مذعنة ng'ate ebigonvu gy'oli ما هكذا الظن بك bwe kityo si bwe kisuubirwa okuva mu ggwe. ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب era teri kyatugambibwa kiri waggulu w'ekitiibwa kyo. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها ayi mulezi wange omanyi obunafu bwange ku ebyo ebizibu by'ensi ebitono n'ebibonyoobonyo byayo. وما يجري فيها من المكاره على أهلها n'ebigibeeramu nga bikosa abo abagiwangaaliramu. على أن ذلك بلاء ومكروه wamu n'okuba nti ebizibu n'ebikyamu byonna mu nsi okubeerawo kwabyo kwa kigero قليل مكثور يسير بقاء قصير مدته okusigala kwabyo kunafu n'ebbanga lyabyo tono. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة n'asobola ntya nze okugumira ebizibu by'enkomerero وجليل وقوع المكاره فيها n'obukakali bw'ebibonyoobonyo ebiribeerayo. وهو بلاء تطول مدته ate nga ebibonerezo byayo bya bbanga ggwanvu ويدوم مقامه n'embeera yaayo ya lubeerera. ولا يخفف عن أهله n'ebibonerezo tebikendeera ku balibeerayo. لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك ku lw'ensonga nti kijja kuba kiva ku bunyiivu bwo na kukangavula kwo na busungu bwo. وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض era ku ekyo ensi n'eggulu tebiyimiririrawo. يا سيدي فكيف بي kati ensi n'eggulu bwe biba nga tebisobola kubandaalawo olw'ebibonerezo ebyo kinaaba kitya ku nze ayi mukama wange. وأنا عبدك الضعيف الذليل kyokka nga nze ndi mudduwo omunafu الحقير المسكين المستكين owa wansi anyoomebwa masikiini atalina kantu konna. يا إلهي وربي ayi katonda wange mulezi wange mukama wange era mukulembeze wange. سيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو nsonga ki ezo ze nnaakuloopera gy'oli ولما منها أضج وأبكي era mu zo ziriwa ezinkubya emiranga n'okukaaba أليم العذاب وشدته olw'obulumi
bw'ebibonerezo n'obukakali bwabyo. أم لطول البلاء ومدته oba n'obungi bw'ebibonerezo n'obuwanvu bw'ebbanga lyabyo. فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك bw'onongattika mu kumbonereza n'abalabe bo, وجمعت بيني وبين أهل بلائك n'onkuŋŋaanya n'onteeka wamu n'abo abakyamu. وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك n'onjawula n'onzigya mu abo b'oyagala n'emikwano gyo. فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي kale kitwale nti nsobola okugumiikiriza ebibonerezo ebyo, wange Katonda wange, Mukama wange, mukulembeze wange era omulezi wange. صبرت على عذابك nga wadde ebibonerezo nnyinza obbigumira, naye nnyinza ntya, kinaaba kitya nze okubeera nti nsobola okugumiikiriza okukwawukanako, tinsobola okugumiikiriza wootali. فكيف أصبر على فراقك kinaaba kitya ate ngumire okukwabulira. صبرت على حر نارك kale kitwale nti nsobola okugumira ebbugumu n'okwokya kw'omuliro gwo. فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك nsobola ntya okubeerawo nga sikulabako? Nsobola ntya okubeerawo nga siraba ku kitiibwa kyo? أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك oba kinaaba kitya mbeere mu muliro? Kinaaba kitya mbeere mu muliro ate nga nsuubira kusonyiyibwa? فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا kale nno n'olw'ensonga eyo Mukama wange, omukulembeze wange, ku lw'obutukuvu bwo nkukakasa amazima, bw'olinsigaza nga nkyasobola okwogera, لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين nja kuwanjagira abo be nnabeera nabo mu muliro, oluwanjaga olwa waggulu olw'abasuubira okutaasibwa. ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين era ndayira okukukaabirira olukaabirira lw'abo abaweddemu endasi, ولأبكين عليك بكاء الفاقدين era ndayira okukukaabirira amaziga gaabo ababuliddwako ebyabwe. ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين era ndayira okukukoowoola
gy'onaabeera yonna. Owange ggwe Mukama, owange ggwe mukwano gw'abakkiriza. يا غاية آمال العارفين Owange ggwe ssuubi ly'abatuukirivu abakumanyi. يا غياث المستغيثين Owange ggwe omutaasa w'abasabi b'okunnyululwa. يا غياث المستغيثين Owange ggwe omutaasa w'abasabi b'obuyambi. يا غياث المستغيثين Owange ggwe omutaasa w'abasabi b'obuyambi n'okunnyululwa. يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين Owange ggwe Mukama w'emyoyo gy'ab'amazima. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك Era ggwe owange Katonda w'ebitonde, wagulumira ggwe Katonda wange n'amatendo go. تسمع فيها صوت عبد مسلم Owulira eddoboozi ly'omuddu wo omujeemulukufu gy'oli. سجن فيها بمخالفته Ng'asibiddwa mu muliro olw'obujeemu bwe. وذاق طعم عذابها بمعصيته Era n'aloza ku bukambwe bwagwo olw'obujeemu bwe. وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته Era n'aggalirwa mu bisenge byagwo olw'ebikolobero bye n'ebibi bye. وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك Era n'akuwanjagira oluwanjaga lw'okusuubira okusaasira kwo. ويناديك بلسان أهل توحيدك Era n'akukoowoola n'olulimi lw'abo abakutongoza. ويتوسل إليك بربوبيتك Era ng'ayita mu bulezi bwo okubeera nga atuuka gy'oli. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب Ayi Mukama wange, kinaaba kitya omuddu wo okusigala mu bibonerezo. وهو يرجو ما سلف من حلمك So ng'ate asuubira okusaasirwa kwo okwo okwava edda n'edda. أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك Era butya bw'anaabonerezebwa n'omuliro ate ng'asuubira bulungi bwo na kusaasira kwo. أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه Era butya bw'anaayokebwa omuliro ogubumbujja ate nga ggwe omuwulira ayaziira n'amumiranga, era ng'olaba bulungi nnyo ekifo kye mwanaaba ali. أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه Era butya
bwe gunaamubunbujjirako ate nga omanyi obunafu bwe ng'omanyi obunafu bwe. أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا Era butya bw'anaatangira mu gwo ate nga omanyi obuzito bwagwo ng'omanyi amazima ge. أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه Era butya bw'anaakasukibwa mu muliro ng'abakuumi baagwo bamutuusako ebibonerezo eby'amaanyi kyokka ng'ate ayita ggwe omulezi we. أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها Era butya bw'asuubira obulungi bwe mu kuwona omuliro ogwo ate n'otakikola n'omulekamu n'abeera ng'agubumbujjiramu. فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك Tekisoboka, kiri wala nnyo okuva gy'oli. Si bwe kiri ekisuubirwa okuva mu ggwe si kyekyo n'omulundi n'ogumu, si kyekyo n'akamu n'ak'eddagala. ولا المعروف من فضلك Yadde nga okimanyi, yadde ekimanyikiddwa ku bulungi bwo nti si yeeye nkolayo Allah. ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك yadde okwefaanaanyiriza ku ebyo by'okolera abakwesinza mu birungi byo n'okusiima kwo. فباليقين أقطع Mazima nsalawo mu bukakafu لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك nti singa tekwali kulamula kwo nti ojja kubonereza abo abakuwakanya. وقضيت به من إخلاد معانديك Era n'okusalawo okuteeka mu muliro gw'olubeerera abo abakujeemera. لجعلت النار كلها بردا وسلاما Ndayira nti wandifudde omuliro gwonna nga munnyogovu era nga gwa mirembe. وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما Era teri yenna yalifunye mu kifo kirungi kya kutuula yadde okuyimirira. لكنك تقدست أسماؤك Naye mazima olw'amannya go amatukuvu أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين wabeera ng'olayira okujjuza mu gwo abajeemu mu bantu ne mu majinni oba gayita amageege. وأن تخلد فيها المعاندين Era ojja kubasigazaamu lubeerera abo abajeemu. وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا Era ggwe amatendo go gaakatagga gaabuna وتطولت بالإنعام متكرما nga
nga bwe wakyogera mu lubereberye n'osukkuluma mu kugabirira ebyengera ku lw'okukugulumiza. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. abadde omukkiriza n'omwenkanyankanya n'oyo abadde omwonoonefu tebenkanankana. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها. ayi katonda wange era mukama wange, nkusaba n'obusobozi bwo bwe wayinza nabwo ebitonde. وبالقضية التي حتمتها وحكمتها. ne ku lw'ensonga ze wasalawo nazo n'olamula nazo era n'osinga be walamula okubeera nga zibakolako. وغلبت من عليه أجريتها. أن تهب لي في هذه الليلة. nkusaba obeere nga ontonera ebirungi mu kiro kino mu kiro kino ekyobuliwo. وفي هذه الساعة. era mu ssaawa eno كل جرم أجرمته. buli kikolobero kye nakola kinsonyiwe. وكل ذنب أذنبته. na buli zambi lye nakola. وكل قبيح أسررته. na buli kikyamu kye nakukuta nakyo. وكل جهل عملته. n'obujega bwonna bwe nabeeranga nkola. كتمته أو أعلنته. bye nasirikira oba bye nayatula n'enjolesa. أخفيته أو أظهرته. nga nabikweka oba nabyolesa. وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين. na buli kibi kyonna kye walagira malayika entukuvu okuwandiika. الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني. abo be wabeeranga okakasaako n'obakwasa okukuuma kw'ebyo byenkola, n'obakwasa okubeera nti bawandiika buli kimu kye mba nkola. وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي. n'obafuula okubeera abajuluzi ku nze ne ku biyungo byange. وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم. naye n'obeera nga ggwe olondoola, nga ggwe mulondoozi ku nze emabega waabwe. والشاهدا لما خفي عنهم. era omujulizi ku ebyo ebiyitira ku bbo. وبرحمتك أخفيته. naye ku lw'okusaasira kwo wakikweka. وبفضلك سترته. ne ku lw'obulungi bwo wakibikkirira. وأن توفر حظي من كل خير أنزلته. era nkusaba Allah mukama wange katonda wange onteerewo omukisa ku buli kirungi ky'ossa. أو إحسان فضلته.
oba obulungi mu ebyo by'owa أو بر نشرته oba obulongoofu bw'osaasaanya أو رزق بسطته oba kazibeere riziki z'ogaba أو ذنب تغفره oba kibi ky'osonyiwa oba madhambi g'onsiimuulako أو خطأ تستره oba kebeera ensobi gy'obikkirira. يا ربي يا ربي يا رب Ayi omulezi wange, ayi omulezi wange, ayi omulezi wange. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي Ayi Katonda wange, era Mukama wange, era omukulembeze wange, afuga obulamu bwange. يا من بيده ناصيتي Era oyo mu mikono gye nga mwe muli obuwangaazi bwange n'ekyenyi kyange. يا عليما بضري ومسكنتي Owange gwe nannyini kumanya buzibu n'obuwejjere bwange. يا خبيرا بفقري وفاقتي Owange gwe amanyi obwavu n'obuzibu bwange. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب Owange omulezi wange, owange omulezi wange, owange gwe omulezi wange. أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك Nkusaba ku lw'obukakafu bwo n'obutukuvu bwo n'obukulu bw'ebitendo byo n'amannya go أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا nkusaba ofuule ebiseera byange biwangaalire mu kukujjukira emisana n'ekiro وبخدمتك موصولا ne mu kwegatta okukola emirimu gyo وأعمالي عندك مقبولا n'emirimu gyange gibeere nga gikkirizibwa gy'oli حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا okutuusa emirimu gyange bwe ginaafuuka kimu n'okukutendereza وحالي في خدمتك سرمدا n'embeera yange ewangaalire mu kukuweereza n'okukola emirimu gyo. يا سيدي يا من عليه معولي Ayi Mukama wange gwe gwe neesigamirako, يا من إليه شكوت أحوالي gwe ndoopera embeera zange zonna. يا ربي يا ربي يا رب Owange omulezi wange, owange omulezi wange, owange omulezi wange. يا ربي
nyongera amaanyi mu biyungo byange nga nkuweereza mu kubeera nga nkola emirimu gyo. واشدد على العزيمة جوانحي onyweze embiriizi zange mu kumalirira. وهب لي الجد في خشيتك ompe obunywevu mu kukutya والدوام في الاتصال بخدمتك n'okuwangaala nga neeyongera okukola emirimu gyo. حتى أسرح إليك في ميادين السابقين okutuusa bwe ndituuka ku mutendera gw'abo abasinga okubbinkana mu kuyimirizaawo emirimu gyo. وأسرع إليك في البارزين era nnyanguwa okujja gy'oli nga ndi mu abo abagundiivu. وأشتاق إلى قربك في المشتاقين era neegombe okubeera w'oli wamu n'abeegombi. وأدنو منك دنو المخلصين era nsembere gy'oli wamu n'abatuukirivu. وأخافك مخافة الموقنين era nkutye n'okukutya kw'abakakafu. وأجتمع في جوارك مع المؤمنين era nkuŋŋaane n'abakkiriza okumpi naawe. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ayi allah nkusaba oyo yenna anjagaliza ekibi naawe kimwagalize. ومن كادني فكد n'oyo ankolera enkwe naawe zimukolere. واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك onteeke mu baddu bo abasinga emigabo gy'oli. وأقربهم منزلة منك abo abasinga ekitiibwa gy'oli. وأخصهم زلفة لديك era abasinga amadaala gy'oli. فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك mazima ebyo byonna tebifunika okuggyako ku lw'obulungi bwo. وجد لي بجودك ompe ebirungi ku lw'obugabi bwo. وعطف علي بمجدك onsaasire ku lw'ekitiibwa kyo. واحفظني برحمتك onkuume ku lw'okusaasira kwo. واجعل لساني بذكرك لهجا era ofuule olulimi lwange nga luboyaana okukutendereza. وقلبي بحبك متيما n'omutima gwange guzimbibwe n'okukwagala. ومن علي بحسن إجابتك ongabirire mu kwanukula okusaba kwange. وأقلني عثرتي era onzigye mu kutangatanga n'okuseerera. واغفر لي زلتي era osonyiwe okuseerera kwange. فإنك قضيت على عبادك بعبادتك mazima yeggwe walagira abaddu bo okukwesinza. وأمرتهم بدعائك
balagira okukusaba وضمنت لهم الإجابة ne weeyama okubaanukula فإليك يا رب نصبت وجهي ne ku lw'ensonga eyo ayi omulezi wange mazima gy'oli nze gye njolesezza ekyenyi kyange وإليك يا رب مددت يدي era omulezi wange gy'oli gye mpanise emikono gyange بعزتك استجب لي دعائي ku lw'ekitiibwa kyo nyanukula okusaba kwange وبلغني مناي era ontuuse ku kyenjagala ولا تقطع من فضلك رجائي era ku lw'obulungi bwo lema kuggyawo kusuubira kwange gy'oli tujjawo kusuubira kwange kwe nkulinako gy'oli ku lw'obulungi bwo واكفني شر الجن والإنس من أعدائي era mponya ebibi by'abalabe bange mu mageege ne mu bantu يا سريع الرضا owange ggwe omwangu w'okusiima يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء saasira oyo atalina kimutaasa okuggyako okusaba فإنك فعال لما تشاء mazima ggwe okola kyonna ky'oyagala يا من اسمه دواء owange oyo erinnya lye ddagala وذكره شفاء n'okumutendereza kuba kuwona وطاعته غنى n'okumutya kya bugagga ارحم من رأس ماله الرجاء saasira buli yenna atalina ntandikwa atalina kapito okuggyako okusuubira gy'oli وسلاحه البكاء nga n'okukaaba kyekyokulwanyisa kye يا سابغ النعم ayi gwe nannyini kuwa byengera يا دافع النقام ayi gwe nannyini kutangira bizibu يا نور المستوحشين في الظلام ayi gwe owange ggwe ekitangaala ky'abennyamidde mu kizikiza يا عالما لا يعلم owange ggwe omumanyi atayigirizibwa صل على محمد وآل محمد teeka okusaasira w'emikisa eri Muhammadi wamu n'abantu ba Muhammadi وافعل بي ما أنت أهله onkolere kyonna ekinjamu okuva mu kwagala kwo صلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله era Allah assa emikisa ku mubaka wo wamu ne bayimaamu abatuukirivu abatukuvu okuva mu bantu be وسلم تسليما
era obawe emirembe emingi egitaliggwaawo ekitagenda kuggwaawo era beeranga ya Allah osaabisira oteeka emikisa n'emirembe eri Muhammad wamu n'abantu ba Muhammad. Amiina, amiina, amiin. Kkiriza okusaba kwaffe, kkiriza okusaba kwaffe, kkiriza okusaba kwaffe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Edduwa eno era ebuuniddwa nga si kwe kubunula okusembayo ensobi ezikoleddwamu tezibadde kagenderere, wabula tujja kubeera nga twongera okutereeza ku kintu ate esinga ddala okubeera eky'omulembe insha Allah.